Bobi Wine yekoze ebintu ebisaabala ku One Love Beach lengera munnange ali mu enjoyment munnange ate esayide eno ate nga mwana mulenzi munnange atekinga esaha asinzidde munnange ate wali kata ali mukola ate munnange sound shake esayide eno wulira abadde akakasa oluyimba munnange oluyimba lwe olupya luyite munnange laba eno ensi yaffe munnange esayidi eno bambita Jaminati era nga nsinzira ku Jaminati yugi kakati nno ngenda kubeera nga ntandika n'akatambi wali akabadde kagetinga viral ku mukutu ogwa TikTok munnange esayidi eno ak'omukulu munnange Bobi Wine kakati nno babadde bali mukuwa mwana mulenzi munnange ate muganda we drop mwite Dax Vibes esayidi eno nkugambye wali abadde munnange ate ku kyennyanja wali era nga boogezako okulaba bannange omukyala Babi abadde akimufumbidde bulungi yakifumbye esayidi eno era nga boolengera munnange mu katambi awo kakati balanga Dax Vibe ayinayo lonchi naye abavubuka emyaka gye batandise dde okwetegeka kino gye si kivulu kya muntu omu kyakunyumirwa lunaku olwo luddayo n'essanyu naye nokyetegekera ebbanga eryo kakati balanga Dax Vibe ayinayo lonchi naye abavubuka emyaka gye batandise dde okwetegeka kino gye si kivulu kya muntu omu kyakunyumirwa lunaku olwo luddayo n'essanyu naye nokyetegekera ebbanga eryo era nga bwolaba munnange ate omukulu Bobi Wine bw'atyo bw'alabiseeko munnange esayidi eyo mu katambi munnange ng'ali mu kulyamuko ate awo ku masala esayidi awo abadde ku One Love Beach era nga boogezako okulaba ndowooza vyo giraba esayidi eyo kakati nno awo kankuggyeko ate nkutegeezeko nti nno omwana mulenzi munnange atekinga esaha oluyimba lwe olupya ensi yaffe era nga abadde ku sound check nno jjukira nti nno ali kata alinayo show ate gyagenda okubeera nga runninga kakati nabadde mu sound check esayidi eno wali nga ali mu kikwasaganya era nga boogezako okulaba awo wekwawo yonna bano betwagikwasa befaako bokka abo betwagikwasa besabira bokka twaliko bulungi ng'ensi ekompesa bave Bulaya nabensi yatu wekwawo yonna efuze matonga ensi eyalirabika obulungi nabensi yaffe wekwawo yonna buli omu asabe mu ddiini ye asobola oyita emisambwa gyo tukaba abaana bakaba bakulu ani atalaba bebi wabula mama egwawo yonna mwekyanga mwekama egwawo yonna emirimu era mwajewa mweka mwajja tutaasa mwetaasa mweka mwajja tuyamba mweyamba mweka mwajja tununula mama mwenunula mweka naffe twababuuka dda si buli kimu kyammwe mweka twaliko obulungi ng'ensi ekompesa bave Bulaya laba Uganda yatu wekwawo yonna efuuse matonga ensi eyalirabika obulungi maziga mangi buli omu asabe mu ddiini ye asobola oyita emisambwa gyo walala amaziga nga mangi eno bwe kityo nno munnange ate bwe kiri mu kutambula era ng'oluyimba lukyagendera ddala mu maaso ate munnange ate okutredinga naddala emikutu egy'enjawulo wogenda ate ku TikTok muganda wange ekiri eyo kikabuka YouTube nalwo lwatandise dda munnange tutambula esayidi eyo naye nga ye mwana mulenzi munnange atekinga esaha nja kubanga nkuwa update yonna enafaayo ate esayidi eyo kakasa nti nno video gimpya like kosa ate ne kusubscribinga kasita obeera nga tonnaba